you have escort? Afande, tosobola kuongera Luganda. Sasa unataka nini? Unataka mimi nikupeleke kwa Jess? Rudi. Kale, afande. Katujja tukole. Mbaina. Mbaina. Afande. Teri mutseka. Chapa kozesa. Muze yubate. Ogamiki. Mbadechi. Kati kukumbuza nti mbadechi. Kakati bakaba bafe. Abokundiko kubo. Batoye woda buli muntu adeji yafa. Mtewali mzuri mude. Kakati nangi nzije ndava wandafa waneno ne bantu wale kakati nawe daji wafa wase waneno nafa wase. Tomaji wafa Nafa. Sala kusi waza. Wagenda kujana gatomaji wafa. Kakati muze bulirize. Olati gwo adeta. Nesigo yapo mulimu. Muze tosala konzi zajo. Nze ndakusima bakuwa mulimu. Senga sasa kusima muntu bali kuwanje. Olaba mukoko ababajja. Ajja bwati neta sola kudda yava avudde. Era mama n'abazadde omwana amuneta ku nsi bwe bati. Tosaa muzayi mu lugudo. Kadi muzayi tosaa konzi zajo. Kakati kino kikulu kujja kuddayo. Sobola kuddayo naawe. Kuno omusajja neekolera sente zange ndi bulungi. Olwezaayo nkoleyo ki? Era nze muzayi kino kinategedde kuba kutadde mu service. Bakugyeyo marketing. Sala kunyingirira. Kati ngugambye mu bulungi ne bwingira kufumya hoteli eno. Ogena from ya. Ogwe sigena from. Sigena from. Ujja kufungira. Yo mumbere techi. Gwama. Kutofukira kisibu. Baba kukobekaliza buzibu bwako. Baba ngenda kwetera ndini nyino kusaajo. Gwe akomuli. Gwama nyuse sigena from. Kana kwe fukire kakumba mwemoke. Gwama. Kale kwe. Ujja kumfuna mwobusi. Gwama nyina. Kajuize kwa zeti. Gene. Basuza okutuuliza tuuliza kiba kugamba. Eni mu service bagina kwa yokati. Tuwali bizibu buki. Byatiko bikwatako. Gwama nyino wavaayo. Nango omuntu alabye kisirani kino. Daba akapali. Florence. Afande ali wali mu garden. Olulimi lwayogera lunsuseeko. Mu bufunze engeri gy'otusingako ku lulimi. Nyamba maama tugende tumukoleko kiviri bwamusanga nga ali awo kiyinza okutukola obulala nkwegayiridde. Gwatusinga ku luzungu. Singa sibaddewo. Singa sibaddewo tubane mukozeeko. Genda ogambe kiri ekibala kyekyani ekyamagulu amanene. Daffin. Genda okigambe kyekiba kimukolako. Wali musanyufu nnyo. Olunaku lwe baamuwa omulimu tewali n'otikkaama nnyo n'ogamba twatuletedde simanyi batuwewuddeko simanyi biki kati genda omugambe agenda amukoleko ogambe tamanyi ki ayogera lulimi ki ayogera Luswahili n'oluki oluzungu tolumanyi kati oluzungu tolumanyi oluzungu Harriet bwe twali wali ng'oyagala okukola ku customer wange wangamba oluzungu olumanyi bw'owulira njogera oluzungu nawe n'omugamba how are you teyakuddamu kati how are you byali biwaddeyo nali ntegedde bino buli kimu kyayagala genda omugambe anti ogambe ayogera oluzungu osanga ne how are you ajja kitegeera iye genda omukoleko nedda Harriet mpuliriza bulungi sigenda mukolako wagamba oluzungu lusobola genda olwogere olumaleyo otulage nti yo also able wano CV yo nagirabe wa kiviri notekako qualifications interpersonal skills I can work under pressure I can work with minimum supervisions under all weather conditions obenkuba etonya oba tetonye go wagamba osobola okukola ki okolawo so munange genda wagamba yo fluent in Luganda in English be my guest genda okole ku client
Hey! Florence olichuka. No gamba simanya you very well you can learn on the job. Umpoze experience nga watulimba watekako simanya experience 3 years wakwaka hotel ke wali wakola mu culture kaina sta. Nga tekali roti njagala okulaga nti wali nsomera ko tebiriimu. Kakati gendo mukoleko. Nyambo gendo okole customer ono koma no rapping. Definitely aliwa. Oshirunjo manyi wali. Gendo okwate kubo omutwale ya mukoleko. Aina gwakolako kati anakola ku babiri. Nakugamba omwalo yesimwagala. N'omutijjisa n'omulaga departments zonna zinalinganya omulaga n'omubulira procedures ne policies za company ng'omwesibako omukozeko mukwano kakati since she is your best friend. Mutwale. Genda yogere ekingereza akifuwe. Bajja aje mukolako. Omanyi nti afande yali mu garden. Afande yali mu garden oba tokimanyi. Goloza bano bakasoma aba bulijjo. Omusajja ayogera ennimi nga 8 ate nga gosobola zigatta. Yogere naye. Nze muyaye. Soko ogende nga kiviri tannamusanga atuddawo yekka. Gwe mukulu wange we kulemedde okugata kati nze ebujje nze ngendo genda ennimi 8 aha gotegeru kyategedde ennimi. Ebujje nyamba nkwegayiridde. Nyamba ogenda yogere ne customer. Nyamba wegayirire nnyo. Wanje? Nnyo. Kuba wanyiza okuba wasidinga ne kyekiwala ki definitely nakucha wa Harriet sikwagala. Sikwagalira ko ddala. Kati tukoze tutya? Usoko negayirire bulungi ofukamire wansi otekeko ebitiibwa bwange your majesty your excellency hey it's fine tuberewo nyamba nkugayiride Florence nkwagayiride sise customer ebituufu ali wali kibiri agenda tuvuma fenna tokubya kakule kati tuberewo Florence nyamba ogende next time toddamu kuneeragira anaga akantu akampi kano simayina kumanya oba kibiri naye bwabagaba emirimu aba atunuddewa. Akufumbire y'omutwe omufumbire yengire mwikanifu kanaka kinakene kumajana enzara tekasobola kwemerera obwanene kigana omutwe nebo ensingo nebikoleetya tesobola kuyisa akati kankalageko nti nze omuntu omukulu kyakola bakitegeera kati ekwedde okuvaawo wanene mu bulungi ne mu bubi kalowooza nti kibegabega kiyinza okuyisa omutwe kati kantegeere kikalaziiko yotekakiyo kakatu wava toliwa wano lubalo w'ennyanja kiwanuka nabuzaana genda muvono genda nva wano funa omukago olala genda nze sijja kuvaawo ojagenda tugenda okuwa omukago obusikako nze sigenda vaawo omala ogende ojagenda ugwane muze ndamu kunsikasika nze siri muzeyi nze nekiwanuka lubowa nabuzaana mukasaawe ennyanja kiwanuka omumbaale akabomugaga bona ogende bonna boogero bamale omala otambula ogende genda baba yana agenze batete bagenze bagenze muze bakugambye posta ani navawo bakugambye tambula
Kadi muzeyi bino bisobola bino bisobola okuntisa bino. Muzeyi bulizi. Tugenda kunzitawo wani. Owulidde? Kade mama muzeyi gwe. Osika. Ogezezako okuba nti okumesa mu kintu. Kati kino nkikubuulira. Osika bemanga nze nakuleeta. Nteekodde okujja waneero eyo. Tojja kunnemesa mulimu gwange. Koge koleta akabugo. Eno wesese. Muzeyi kiryo. Gwe wesese. Nkubuulire. Ndako okuba nti wesese. Bino byonna mbikoze. Naye weefuulwa mugezigezi. Nengenda kukola ekisingako wano. Bamwayana. Bagenzeewo. Kana muzeyi bajjajja balala bagenzeewo ngo basingako. Bateekola bimujjawo. Seka tebanakuddamu ne bakuma obwoku tojja kukyagala. Jjajja musoke ng'omusingako mu ssaawa. Onemesezza ku kino kati ngenda kukola ekisingako wano. Nze wendi wano. Waki ngenda kuleeta w'emmundu. Ngenda kuleeta w'emmundu ajja kukugumawo. Nze wendi wano. Ugwe. Atakulekera mulaki tomulekera. Ennyanja ekutoomye. Kati tugenda kubiisa. Tugenda kubiisanya. Kasi bamuyana. Mwegeyegeyemu. Basindika ka Florence kati. Basi, nako kanka kalubiriza. Kanka kalubiriza. Ndi chafu. You're welcome, sir. We nani? Unafanyaje? Sorry, sir. You're welcome. This is our menu. Hiyo zarau. Zarau. Sir, how can we help you? This is the... Okay, sir, here we have the starters. Hello. We have the milkshakes. Hiyo nani? Nini? Mr. Pombe hii ya mguu. You have a problem, sir? Okay, we have also smoothies. This is our pizzeria section. Leta maragwe na ugali. Sorry, sir. Na kuku. Staki nguruwe. Usilete nguruwe hapa. Sir. Staki nguruwe. Napa nataka nguruwe. Sir, I didn't get your order rightly. Oh, this. Rara chini. Rara. So, okay, which language can... Maybe I can get someone who can really translate for me. But okay, maybe if you... Mimi sitaki chimbelembele ya wapipi. Hapana. Sir. Wewe. Okay. Usirudi hapa tena. Afande. Sasa wewe usirudi hapa tena. Kwenda. Upesa harakisha tena. Sorry. Please. Wewe. Wapa nasikia? Afande. Usikuwa na masikio. Hii masikio. Buno njabuta. Njabuta buno. Ate kanonga kambu walidde nnyo. Apande ono muzibu, apande mukambwe. Ana amusobola. Kati otikka ki?
Binnemye. Eh? Binnemye. Tekisoboka. I'm telling you. Gwobadde. Binnemye. Naye Kiviiri bw'atusangira wano. Ng'oyafanda kyatudawo. Nga teri amukolako. Ayogedde ebigambo nga sibitegeera mugambye sorry sa oluzungu lwonna ndogere ne ndubalayo. Lwonna lwa dictionary ne ndukuba wali. O level. Mwe. Flawless. Binnemye. Naye Kiviiri yamanyi kyagenda tukola oba sangano oba tukuba atukube. Nze siddayo. Omusajja ayogera kitu ate mukambwe muzibu. Omubuuza jjuke wantu tulina service with a smile. Ye tayagala kumanya smile. Yadde okutunula mu face. Siddayo. Osanga wansetinze ng'okimanyi nti bigenda kunnema ng'oyagala nswale. Gwe lwaki wampise ng'okimanyi bizibu? Wampitidde ki? Ozeno neegayirira ng'omanyi bwe kiri. Kale nnyongera kuwalana buli lunaku. Kyosanzeeyo nange kye naleseeyo. Ensonga lwaki byannemye kakati gwe bwoba olemeddwa. Singa mbadde mukwano gwo Harriet tewandisindise wafande ng'omanyi mukambwe bw'atyo. Kyewadde oyagala osesse. It is okay. Omanyi ekinza kuba n'akakule gwe kukoma ono nga nti katani agenda omusobola dafuni wamuvumye wamagulu manene olaba tenze binnemye kati oyo ye yakava mu kyalo olaba nze ow'omukibuga binnemye city born kati oyo tuwedde naye Kiviiri watusangira kanne mwe bana muli wano mujegera bujegezi oli customer lwaki mugenda ne mumukolako aliwa oli wali omusajja onna mulabyewo dda muli wano mujegera muli mu lugambo fe kyogenda okola ku musajja genda omukoleko tosoma kigwogamba wamma nkirabye mumutidde olw'okuba musirikale ngenze ne mulaba amayinja gano ennyota zonna ze yeesibye ne mutya muli bujoga bulijjo ate naawe okwesiga naye oti oli omusirikale ng'omutya omwewulira gendayo omukoleko muli mu lugambo muli mu kujegera muli mu kuwoggana mufe kyogenda okola kasi genda okoleko afandi genda omukoleko lwaki mumutidde please ogambye ffe tuli mu lugambo you go kati mmwe kambalage machuwa anti bulijjo ogamba tukugana bakasitoma baffe oyo tumukulekedde talina agamba mubala kati genda omukoleko genda okoleko afandi laba naakabali mpaneneni bali eri batudde butuuzi tebajja kukolako eyo si enkola yaffe wano kulandisita naye nsaba nze onsonyiire ddala mukama wange gye baliko taata nataka maji ya kuoga maji ya kuoga ya susu agenda muwalabula ajja kukomawo yekyayite ye tajja kudda talaba nti ffe tukomyewo ne twegeyamu ye ajja kujja mu aproni agende yesikangwa akantu ako tusanyusa okulaba mukama wange na susu na pupu taata kamenyu kankano oba sebe lakini sinataka kurudisha tena mtu andi na mimi anataka kurudisha mtu. Ulikuwa wapi? Anakuma wapi? Wewe. Hii nini? Sasa sitaki kitu yote. Sitaka kuku. Sitaka fanya kuku. Sitaki kitu yote. Sitaka kuku. Mimi anataka kuku, sitaka. Wewe, nataka kupigana na mimi. Wanataka watu. Mimi anapiga you.